Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamu siza ako basepo ni banyabo. Ounaku orwale iluruno. Tuli ku extra digest mugoba msonga. Wanawe tuli? Tuli na mugongo sonde. Kasirize estate. Wetuli ounaku orwale iluruno. Eranga wano. It is a huge chunk of land. Chigendera dala pakeri. Eri yonna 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 yonna. Lwachi tuze wano lwalero. Excuse me, is a special edition, special show. Kushaya fesembie yo ya last week on Friday, mwatuweleza emails ziwerako, ne mukola ne comments nyinji ziwerako, nga mwogera kukugamba nti tu haja abasomeseza, ababulide, atangaziza, awabudde n'alungamya, naye mwagala kumanya, alina yettaka eritundibwa. Era lisangibwa wa sente mmeka bugaziki twasitukiddemu bunnambiro twasituse zambwa ne tusimbulirawo ne tugamba nti katika tunoonye ezimu ku estates haji ngaayita mu Kamoga property consultants zebayinawo zebatunda era eziri up for grabs mu luzungu eziri up for sale wetuli onako lwalero tuli Kasirize Estate, wetu yuna kurwalero, iranga tuli ne Haji Muhammad Kamoga, omukuba director, okuva mu Kamoga Property Consultants, UG. Haji, nkulamu sisi zako. Amina sewa. Amacha marunji. Amina sewa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa barakatuhu sewa. Nsaba obuze kubarunji abatulaba mukama wange tutandikirawo. Abarunji mwena, watulaba, mbabu zako, mbabula mbugambachi, studenti jitambula burunji. Asana kaka embera yobudde nunje Uganda. Ya. Era ntubira namu jemuri embera simbi inshallah taala. Amina. Angale ero wetuze kwa bategezeza. Ya. Kimubadde mwetaga nnyo okumanya takalirili dawa musoro okugula. Ya. Takalirili dawa ya byapa. Tusalawo tulije ku ground oli kogere ngola ufune kifananyi. Yeseba. Baye tubira mu office. Nzo kogera nawo zanga togera story. Tugira ku story tunyimya mboza story abantu tunyogira kuki? Stuff cyake nje tuli ku reality. Reality weri. Yeseba. Ajyo manye kicyo soro okugura ukifana kitya. Yeseba. Nawo urabeko na maso go. We simire. Ah, we simire. Yeseba. Oyiga ntujya tumayo umuntu usoka kutoka rogati no uraba. Tubye byona tumayo byana kwete family byona fanaga nanga bino byolaba. Ya. Obana kwita bifana bibirala. Thank you. So anwe tujje nako rwalero bantu tubabulire bitwinawo. Kugira songo zobezetaka olabire ko dala tubagene maso inshallah taala haji okwongera okutanya eriyo mulunja laba extra digest mugoba nsonga wano wetuli bayitawo batia wano wetuli bayitawo kasirize estate okutukawo oyita na mugongo sonde nojja wano osaba okutukawo ekiri mu mikono district ninga ekitundu kirungi embera y'obudde nungi etunu kiri developed burungi Sasa tete unatoa sasa zetu tete katali, leo abantu au abagai taki dini, agakuteka kwa international school, agakuteka kwa dualiro, agakuteka kwa somero, taka wenu kwa tuzidet, tumwege taka ino, sipaje tuyonjia agakuteka kwa, esoro genda kwa burungi. Thank you. Yes. Tuliku extra digest mugoba nsonga programu ya fene tewa musente, aba Kamoga Property Consultants, aba sangibwa erubowa. Ku Kamoga House, ku Ntebe Road, ujo kubanga obasanga. Nga bano badiringa mukutunda ettaka, badiringa mukuprocessingira ebyapa, badiringa mukusurveyingira oba okupunta ettaka lyo, badiringa mukukukolera kye bayise proper documentation of your land. Bafunira ettaka lyo ebiwandiiko eby'omugundu nga byankomeredde ate nga biri straight birambulukufu. Tebakoma okwo, bakuba ne pulani z'ennyumba. Tebakoma okwo basomesa n'emisomo egikwata ku ttaka. So bakola ebintu bingi nnyo mapping and surveying, land transfers, selling land n'ebigwa mu kowero. Basangibwa ku Ntebe Road Rubowa, awo opposite police y'e Rubowa, era ng'ojja basanga ku Kamoga House. Haji, yes. I think tutambule muko okugezaako nga bwogezaako nga bwoyongera okutunnyonnyola. Yes. Ettaka lino nga bw'oliraba teliinaako wa kibanja yenna twali gradinga netuli ne tutereeza bulungi ne tujjawo ebyandibadde bikutaataganya byonna
gwo woli guze otandika kola milimo jonga bo yagala nwo sasula lero encha otandika kuzimba otandika kuyiwa bizimbi sibanga bo byagadde setakadiere ngabo liraba teriko gama tiriko na mulinde kama lyo kujjamu emmereye mulinde kama lyo kulimira mu season 2 ebimu kubisingo teteganya abantu haji mu nsonga zettaka kwekera ku macho omuntu nga zo kugula ettaka nebamuga nti kuliko basukota kulika alimirako kulika akuba amayinja kununga buliraba tekuliko ya sama inja tekuliko ya dainako rumonde tekuliko ya de ainako kasori so toina banga lumwamba atirinda ke miezi 2 omale akujamu emmereye worugwa lero chapa chogena nacho nakakola milimojo so takalino weriri wasoba ajariye taze tuize kululu ko uri kulaga na ufune kifananya kitufu ero ne neighborhood ojaso chumunjo kugira ba okamera jaje kusikira bulungi olabe ntunde byetoroddewo ekwa kwa neriwo wano werere twale ko nyuma nemu eriko banga tuwona kwa kwa ligura neba naba baguzeyo ngole oliyegulide oja kupoteka onyacho yagala so sina plani jolina fejo tulwo kuwa kuwa taka weka kubya plani ya plani jyalo kuba deni ufuya cho yagala wa mukubya plan ateka kumubu kugubwe naso kubya plan enungi yoso kuteka wano so nabo chimucho yagala kutekawo chigendawo takadiri ko lutobazi sira lutobazi toja kulanagana nima very good awe mbadendaga birumya nya abantu emitwe ndiatolu na maro kugula nge kitongole kivunanyizibwa ku lutobazi nema kigamba nti ono ali mu lutobazi nti fuluma ngoli amala okuleta desente ze naziteeka taga nema pameti kyokozibano si lutobazi jagenda okuleta nema takawediri didi kasozi sozi ataka sozi atali kali ka steep nyo osokuli ngawulira beera osokuli okuli beerako omirembe wasozi kula banga kasozi nga kanene nyo wenga ndawa baya galata so akoka chi kazi mbango tamaze kuita grader kula chika grading nyo ne watu de mu kuita grader tanika kufanisa mini mojo kubanga akasozi akasere ngiro sikachi kasozi sikamanya thank you kasoboka tuli ku extra digest mugoba nsonga tutunulira of course ensonga zettaka nenga tukolagana tuina partnership neba Kamoga Property Consultants abasangibwe Entebbe Road ya Olubowa ku Kamoga House wojjo kubanga obasanga tuze tukola shows ezenja ulunga mutu gamanti IBRAH mutusomeseza yes very good but fabali ena bakoze sende za fabawanga lile Uganda Kampala nemirirano nga kotale nabali emitala wa mayanja tuagala kwati kugula mumaze okutusomesa era tukoze tutya ettaka liriwa mu bitundu ki na biki na biki na bigwa mu kowe eryo haji olwalero no wetuli tuli na mugongo yes. Singango omuntu abakedde ku macha na agula wano ploti ye oba yikaye oba ploti 10 ku 10 oba 10 ku 5 njagala omusigire kifananyi ku bintu bino wamanga amazzi that is national water yes 2 amasanyalaze umeme 3 access main road 3 oba fone neighborhood eriyetya nga mu byamalwaliro ebyenjigiriza nebiriranyewo ekintu kino oba kitulidde aki developed amasomero wegali yes ku makusanyazo wegali amazi wegali ne ngure zitukawo access wechi weziri sio sumbu abantu ajana gule taka adenga tuko makubo mutawanya kufuna tero kusakuva mtu mulala ekubo tetera kufuna lukusa weriri ojanga boze ekubo lili kumpi ne kolansi digazeti di bulungi nema nomuka ne twano kuisizamu muloka nene ziso kutambula very good so siga nti ologule taka aroja funa no mtu ato gogula kate ekubo ekubo weriri dene bulungi na amenities aga masanyalaze amazi masomero marwaliro actually talking about amasanyalaze yes masanyalaze bo tunulira wano tuina gan of course aga high voltage sigo jo tapping ako nene tubera ne gali nti okuva wenyimiride wano okutuuka ku muti gwa masanyalaze ziri mita 10 zoka yes mita 10 zoka from where I'm standing okutuuka ku polo za masanyalaze ndi bwoba gatunulira masanyalaze gago line iyo etambula yes then point ya national water eri mita 5 okuva wano wali mu nsonda unawo kumpi nnyo kutuuka wano yes haji njagalo tusigire kifananyi okuva ku kolansi okutuuka wano kuva ku omuntu ali kubigera atambulirawo banga ki avuge motoka avugirawo banga ki okuva ku kolansi kolansi eya namugongo okuva ku kolansi ovugirawo dakika 2 okutuuka wano dakika 2 2 minutes ngo tuse wetuli wano okuva ku kolansi okuva ku kolansi owe bigere dakika nga 5 abali ku kolansi
Yeah. Atenga atambula takula chi. Tata yangu wa. Mm. Ah, atambula mchi. Taking his time. Aha, that's 5 minutes. Yeah. We observe as atambula what. Yeah. Yes. So kati mumbere yo. Mm. Kumpi ne colons. Nova kumi obudde bufana butia. Mm. Choku tu kawochi. Kutakadio. Katuwa kubuzubu na. Thank you. Access wedi from the main road to the site. Njana tutunuli the point. Chibuza chida kumura jaku ebuza. Wano. Ploti eziri wo. Otundo kuva ku bugazichi paka ku bugazichi bantu ki abali agadde muntu ki like omuntu singa abayagadde okugula wano bipimo kyo tanikira ku bipimo ki paka ku bipimo ki twali sala ettaka mm kuliko wali 10 kwa 5 mm e standard plot sokirwa sokirwa ko oweje ku 10 kwa 10 very good muni mwezi di eke 10 kati go go sinto na wao yagadde uganja ya 10 kwa 5 twakolowoze zako Uganda njagala eka 2 oja kujo tuwedidi ngo yaga eka 10 wedidi nga eka 10 wedidi soka tebya pa webiri ngo werobozamu kinza kuchoyagala thank you yes haji singango muntu abaguze wano 10 5 ku 10 ye yes obaguze 10 ku 10 obaguze eka oba emo ba 2 oba 3 yes ebyapo gambe webiri bwapa webiri chitwala banga chisingango muntu abasa sudderero Chitwala banga chi, echape cho, okuva mu manya ga Kamoga Property Consultants, okudda mu manya goya abaguze. Chitwala banga chi. Naku satu zimala. Naku satu. Okay. Taife wa mazo kuchuka, kuva manya mchiro, kuda manya goya aguze. Mm. So, chochagala, waga tumuchusize, only 3 days. Mm. Sabanga inenda gamuntu, ufana nyibwe, aina tini namba, iyo musoro, yes, musoro, nakusatu, ngechapa china munga, ngachiri manyage, nesoro wagasosura kati, agena nacho, ngachiri mumanya mwachiri. Are you in position okusigira abantu ekifananyi ploti esokeru wako anegula sene meka haji? Yes, ploti esokeru wako wano 10 kwa 5, milioni ya 5. Okay. Yes. Unzo kwa ganti ya anjagala eka namba. Mm. Eka namba, kuna imiyo ni bibili musanvu. Okay. Eke nebele mu ploti 10 kwa 5 meka? Ziba mu musanvu. Ngosaze muna makubo. Eee. Zama demu nana ni kati wangu inofuna access roads. Mm. Uzozija uja musanvu. Okay. Eee. Haji, wali uo enkola yomu ntu kusasula kwa chibanja mpola wano? Wano wetulie na mugongo wano? Chisoboka. Kisoboka bulungi tukuwe ere mitendera jiri jitia tukomokulira abanoli sima otubulira oyaga ko bunene chi ntinjo kanti atu sazoko 60% wa 70% asika deyo 40 wa 30 tukagale bangaloka chi mona ajiretera nenja ole chiri muntu wasasura ko 60% wa 70% takero tanika ko otenga position mutakeryo tukiriza no lisiba ke bikondo tukiriza no olonga sasude ko bitundu bimeka kuri 10 70% okay yes Asoko kusibaka ibikondo asobola kusibaka fence batakaliba difuse didiye batecha ili etundu tundu elisingwa bunene fetuba tubanja sente tubanja taka defense inga bono nyeza fe okay yes so singa muntu abasa sudeko installment esoka katugambe ya bitundu 5 ku buli 10 yes aba ebitundu 5 bisigadde bina babisasula mu banga che tutesagaya naye kubanga atubulira enfuna ye Tinza buri mwezi nyo saa sente kwezi. Jitukanya na itunza kulema gani. Okay. Nenga jitukata kwa na sente zo. Itakatukiza no kuli damu. Uoguze. Chapa chukua nito. Uoguze chapa chino. Then nochi gazete. Nochi siba kebi kondo. Uba ndaniko kuzimba kwa chikomera. Extra digest mugobansonga kwa tuli Ibrahim Kasage Manyaga. Tuli ne Haji Muhammad Kamoga. Director from Kamoga Property Consultants abasangibwa ku Ntebe Road ya Olubowa ku Kamoga House ojjo kubanga obasanga era nga bebateka sede mu program eno kugamba muna Uganda wangalire Uganda ne mitala wa Uganda wekwate aba Kamoga Property Consultants baberenga bakudduukirira nga mugatta obwongo nga mugatta notice muguke kukufuna ettakalyo ery'ekirooto ozimbe ennyumba yo ey'ekirooto obulamu bukutambulire taratibu oba malembe wano wetuli tuli ku estate yaka sirize estate that is na mugongo sonde eranga omulungi atulaba mwemwe naba bade batugamba nti Ibra tusobola okufuna ettaka mu kibuga wakati Oshegera botuogera ku kibuga wakati ekibuga wakati kyasuke Kampala newe tuli wano tuli wakati mu masekati yes. Oshegera so nkugamba ekintu kiri kimu nti jangu wefunira plot wano 10 kwa 5 10 ku 10 nawe ayagala eka emu babiri oba 3 banyo 5 bamukaga yes. Weziri bazitunda haji yeah.
singa omuntu abaguze wano yeah ali most likely kuteka wochi maka somero dwaliro ake dichichi in the residential area so kuzimba apartment so kuzimba dwaliro so kuzimba makage yes so kachaga chatekao okay za kuchuru chagala kubanga takadiriri kuzinga plan yo jolina chechikolya chotekao yes. So katunulide biyo kweri nda sofode, tutekunabela kwa mkula akulana. Yes. Itakawali ya irude buwe ruzibichi, ulitade katali. Yes. Tutule kubiyo kweri, nda bidi bitia? Sakuita weri, kukana polisi ya kumumu kwembezi, kubiyo kweri nda bitambula buru unji. Okay. Tehidi kukumundiyo, nanawoja misana, jangoli rambule misana, tuko kijanto uja kuja chiro, uja kuja kawungezi ya misana jangu, rambule weke nye chogula. Yeah. Kuwe chapa cho, utambulo gende. Okay. Nisi gade, kuyuwa matiri yobibyo, ojo okolese mutakari kubange takabi wandi yiko, na biyapa. Umano kugula, wofensi inga, ngomadize takari yoko gendo. Takari yoko tuli jeba itabatia, muruzungu. Landi. Mairo landi. Landi. Takari yoko tuli, chapa chano, sisi chaarizi, chapa chano cha freehold. Chitundu chino chonna na bado bani bafa feel hold yes nenga inenga cho inacho bana nyi bwankomeredde techiko oluchikula bwoti obera nanyini wacho obulamu ebisibo nebisibo yes tali ko gamanti dike banga ge teri nti atezo zo bujja obwananyini no serialis okay so kali oligula era nacho obona nyi bwankomeredde okay so Bobo, the orientals, where did you have a baby? So, la such Mulando face, the one goes over of Funa, a chapachino. No, the one good. So, Jagalaco, do an Yagalaco yika bidi, Lako yika satu, Lako yika mukaga, Lako yika kumi. Kiss of book. Okay, yes. Axo Dajis Mugabasunga Katuli, or this day to cause a special edition, special program, special show, Ngatuzeku ground. Tuzenga tuogera nga tutudde mu ntebe tuzenga tuogera nga tuli mu office tusazewo tuke ku ground wano wetuli bayitawo na mugongo sonde kasirize estate nti bwoba ofubutuka eno ku kibwa ky'abajulizi ne bwotuka wali nobuzabuza kasirize estate yes. Otuuka ne bwoba ofubutuka seeta mukono n'oggukira wano bwoti oba oyise bajjo oba oyisewa Oguka bugunyo waga nti ngenda kasirize estate. Bakuleta bulungi nyo. Wetuli akadde kano. Eranga tutunulira this huge chunk of land. Eriri up for grab. Eriri up for sell. Muna Uganda wangalire Uganda na wangalire mitala wa mayanja. Jangu ofune plot yo chikumi kwa tano. Standard plot. Atenga na wayagala chikumi kuchikumi. Na wayagala ike namba. Emubiri satu kunya kutano. Paka abiri. Weriri jangu bakunyo nyole. Echokola chirichimu kube namba ze simu ezo. Haji tusomele ku namba ze simu ezo. Simu 0300 17 16 33. MTN 0355 500 00. Kube namba ze simu ezo bokuba ngate bakwata leka ko bubaka olindirire bakuddem gwe gamba kimundi njagala wali na mugongo sondewe mwabadde then yabisigadde mukimalize haje omuntu ngali bitira era ne wabaya gara genda ku website www.kamoga.co.ug okay osoro usangayo etakanyo so okulira babulunji ja kuola banga wali fanana okay yes haje omuntu ngali bulaya tanatusa ku dano ngayagala gula takawan wano wetuli wenyine wani na mugongo sonde wa yes. Akola atia era tu abyo kula aba video eno baganti amazokulira ba na tuli bonene bwayagala tumusindikire kyapa kyagala kinchalonda mu cheche tujjako yes banga webiri yes tuli ku extra digest mugoba nsonga tuli ne Haji Muhammad Kamoga director okuva mu Kamoga property consultants abasangibwa erubo wa ku Kamoga house wano wetuli tugenda kweyongera yo maseri atena yo tukulage ofune comparisoni oshagera oduletere inieno renetere inerije tugenda ne surrounding environment oba neighborhood then okukona sinzira ogamenti njagala we mwasokera oba awaddako omulunja atulaba tuchagenda dala maso eranga tuzze tukulage wingi endala eya akasirize estate that is Namugongo sonde wetuli wano eranga tuli ne Haji Muhammad Kamoga wa Kamoga property consultants abasangibwa ku ntebero erubowa ku Kamoga house wano wetuli ate okwawukana keri tusazeewo tukulete ku side endala
choice ebere gyoli okusinzira yonna gyona asinzira okubanga otulaba ngabwe nakunyonyodde nti ekintu ky'amasanyize ne wano wetuli emitters teziwera na 10 ate wano amasanyalaze ngo gatuseeko ekubo lyeryo main road ebayingiza mwenna mu estate muno abantu mu plot ezenjawulo okusinzira wobolonze okusinzira wobo ofunye so amasanyalaze wegali already gago na amazzi that is national water ne wumeme weri just kujabuli kwali kusula ku nyumba kusula ku chikondo kweyongerayo teri bino nti ata amasanyalaze gajja mu myaka 10 okuva kati teri gage miti mujira bako. Thank you. Haji, yeah. Tusigile kechi fana nchawa na tewa nguo wali watia. Wano, mm. Kwa kakukone wali utufuso. Wali uo abade eka 10, mm. Kwa kakana gaza wamu. Mm. Wali ya kakwabe saze saze. Mm. Chukumi kwa atanu. Chukumi kuchukumi. Mm. Kati wano ya pabisare sare. Chitakeza wano teri ya gula eka. Awa, wano gula ploti. Awa, gula ploti wano. Ok, genda basi. Kwa kakade kuzi gula bini. In terms of payment, area. Okay. Okay. Yes. So the mission is that we must go gamma. Jamu the mumpe chumi kuata ano mumpe chumi kuchumi mumpe chikumi kubibiri. Choyagala ko. Okay. Nama inja mwegadi aga ula plots. Yake kana obo kubu inja inovuka kafuna bwekati. Nei babaji akoma kano notani kano genda waguru notani kano na deno. Yes. So project is dona biyako wada goje chikwera utulumu. Joyaga sporti yeno joyagala ngatunga tujiriza vinga. Okay. Yes. Mbozu wagamba kayinja ko teriyo cha manchi kalimu wanse. Yes musenyu mayinja na seminti na katayimbwa. Tori wonti video yobugaga biliko wanse yo. Okay. Abantu bakutwalanga mbedde yo baloza basimo buyinjo baba save yani babujja yo baloza muri mwe kyale kiri yobugaga cyo mutakati muri. Yes ko kalaga bazi wali wakoma ni watandikira. No, we are going to have a mass. Okay. Yes. Okay, Haji, wano wetuli. Ebisera bisinga wabeerawo embeera nti tuli ku promotion, tuli si promotion. Takange takeddala nyagadde wagadde tujje ku site omuntu afune ekifaananyi banji boogera nja taka wano nja taka nenga tamata tusida muntu mutadala kuki kusaga lifanana so ino lifana we liti ku ground yes kola yaffe era tujja kutwane ku dala babe we yeje lifanana bitundu ebyenja ero tuzze kulino olabe nga we lifanana wali so wala lino oja kujjo osasule lya wano okay nenda tujja gana ne mutundu ekirala ne olabe ebiyayo lifanana na mutundu ekirala okay so basically ero tujja kutukulaga nga wali fanana environment we fanana neighborhood we fanana ufune kifananyi tuna kujja wali mu America wali mu Ingereza wali raka iyo so kulilaba ya ogino kutujondo kutokwendwe nyinyi yoko manye kifananyi choina. Thank you. Yeah. Wali wa chindu chibobya abantu omutwe omuntu mumuwawo omwaganyo kugenda ko mulandi zina searching etakali na manye otufu bichikwatako tumuwa protocol ph hapa abantu report number ya block number na kebera yes tuwatutunza kuwanga tukuwa chipoti namba ne bloko nawo jaba wetaga luga no likebera sasura ngati yuko bijivu ili okay. Japo usa umalia yo chapa chobu jinga ino mala yo ncha etapa chogena nacho yes biebyo hajo baka wabusemba ili bana Uganda batula batuduke bana Uganda mwenna
abayi mu Uganda ne mutala wayo ya tubebaza otuwagira banga tumaze mu nnogo gwettaka tafuja kongera manyi okwawereza n'obwesimbu musaka zezettaka so tubebaza nnyo usima kuempereza gemuli oba nnyo tuwagira tujagira maso n'okwawereza n'obwesimbu inshallah taala esimu zafe yes sir 0300 17 16 73 ya MTN 0755 500 0000 wa website yafe www.kamoga.co.ug woso kujja ku office ferowa Kamoga House tuina branch ndayo na somero bwa okka Kamoga House rujja rusangibwa program so wanzo ezetaka tukona makuru wa mageza age chikugu wetaze okumanya soka zone ezetaka tubagana na kolala inshallah taala. Thank you so much, Extra Digest Mugoba Nsonga. Njagala kwebaza company ya Kamoga Property Consultants abasangibwa erubo wawo ku Kamoga House okuteeka mu sente mu program ya feno ne program za fezi kwatagana ku nsonga zetaka every Friday. This is a special edition tusazawo tujikole olwalero olwokusaba kwabangi n'ebibuzo mbadde mutubuuza nti mutusomeseze ettaka naye ettaka liriwa tulirabeko so bwe tutuusa olunaku olwalero. Feel free okukuba namba ze simu ezo okubookinga okusasula mu installments n'okusasula n'omalirayo ddala n'otandika okulakulanya ettaka lyo okusinziira w'obooguze. Njagala kwebaza Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Keith Kanabine, Tunesenabula, thank you so much. Then njagala kwebaza aba Kamoga Property Consultants okuteeka mu sente. Then nebaze n'omukugu Haji Muhammad Kamoga okuvaayo n'abangula bannayuganda mu nsonga ezikwata ku ttaka. Olunaku olwaleero tusinzidde wano mu bitundu by'e Namugongo Sonde wabula nga bagiseka Sirize Estate we tuli olunaku olwaleero. Just a few meters from the main road okuva ku Tamaka okutuuka wano. Few meters, a walkable distance era nga nabo avuga mu motoka eddakiika bbiri oba biri kitundu obe mu kitundu obeera otuuse mu estate eno atambuza ebigere eddakiika 3-4-5 obeera otuuse amazzi n'amasannyalaze byonna mu ebiri nga bwe tukulaze era nga mba kintu kiri kimu nti pass by oba kube namba y'essimu for more information obeere ng'obabuuza bwokuba essimu nga tebagikwata kwatiriramu lekako obubaka ku WhatsApp bajja kubanga bakwanukula. IBRAH Mukasage mannya gange mbaagaliza birungi byereere Mukama Katonda abakuume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.